Nandutu. Zukuka nawe. Zukuka vawo muntu ne weba kabwocho. Abachi. Acho kubachi. Chokonteka kamazi. Obadde webase. Nebase nnyo chichi. Gama simanyi Nandutu webase. Nawe gonza okussa kunji wako mazi. Nandutu wentuukidde okuleeta amazzi gakusaako ng'omanyi otulo twokubye. Mama webase. Naye wandinze okusiza mpolampola olowooza sandiwuli. Omanyi ebbanga lyewebakidde siba kuba mukujjukujju kuyiiya. Lwaki leero neebase nnyo bwe nti n'omutwe mpulira gunnuma. Oyo anaaba mwana akukaana ekakunafuwayizi. Naye tuddamu kunjira amazzi. Ate kati ye gwabadde weebase nnyo neŋŋamba Nandutu nteyeebakangako kutuusawo wano. Era kwe kugenda okuleeta ekiwero nkuyiseeko. Asitooza okuse kati nno gira noogira tugenda olaba abagenyi. Abagenyi naye bagenyi kibavuddewo. Mu saaluuni waliyo omuntu ayagambye ayagala kujja mukolako. Kati kyovudde nze okusanga olwedde okimanyi omukozi gy'ali batamukolako. Omukozi gy'ali naye oli agambye ayagala ggwe. Byayagala ggwe abitegeera oli omukozi ntabimanyi. Muwala yaŋŋamba buli kimu akimanyi. Ayinza okuba akimanyi buli kimu naye ono ye akaviiri kayagalwa okumusiba gwakamanyi. Oli omuwala takamanyi naawe. Ate kati ofiirwa ssente leka naawe Nandutu gwamusobola. Tugenda bubi nnyo naawe. Mutwe gunnuma. Ntulwatwo. Nebase nnyo leero oba kiki? Olabika oba bize engeri gye weetolola bino ate saaluuni ate kusiba bantu nviiri oba bize naye tugenda olaba abagenyi. Obukowu bubadde bungi Nandutu naye olubuto olwo lukunafuwa onafuye nnyo. Jangu tugenda okole ki omulabe. Kati nze agenda mu saluni naawe ontwala ombise n'amaaso. Nandutu saagala owalire. Tuula. Rasta obulidde wa? Musite. Mbadde ndudde okulaba. Nkoma kulaba ku TV. Naye kati nkulaba alive. Naye olina tuyimbira. Olina ate gwe ne bw'otaleeta kirabo. Kyekyo kapito. Mutuule. Mulese. Bino sibitegeera biki bino? Nandutu naawe eno birthday shower. Baby shower. Yibane wabakire baby shower. Ono gyagambye. Kapito kyogamba kwotegesa ebintu. Ate kati Nandutu nsobola okukola buli kimu okusanyusa. Kapito kyogamba bino obikoledde. Kansuubire mune tewalidde mabanja. Nandutu leka naawe leka kuyomba abantu bazze batusanyukireko ate gwe otandise byakuyomba. Bannange nedda nze njagala mukola ebintu byentegeera. Kwenyabo bino byatandise. Nandutu leka mukunnyonnyodde birthday shower. Gwe tatukayanya sitegeera. Tatukayanya. Bino byonna bibyo. Nagambye Nandutu kanfune soda ne keeki neŋŋamba ku mukolo gwa Kapito ntekubulako super deep ne muleeta buuyo. Kapito webale nnyo mukwano. Bwentyo ono mwana tuwagenda kirabo gwe. mukulu kakana mukulu tuula.
Tula. Ono fala tatekedwa kudda wano. Ono yazze n'ekirawo. Kino. Tula wansi. Tula. Bane tubere bakakamu omukole mulindwa. Obwana kwe tulinda fenna. Pita inalavu. Kamizani era bikeshira bikalo oza kumukyala yekka. Kapito. Omukolo gwewale. Ngukozi. Wandimbulidde nange nembyenyigira. Byebyo nno. Mwami wange webale nnyo mukwano. Bali naye. Omukwano kyekutakola Asima. Nero tuja nabyo. Sanyuka busanyusi mukulu kapito sewo. Musumbanga saakuyise. Ate n'ogenda okola ekitalo ozze engalonsa. Tewali buzibu ekirabo kyaffe. Muzze n'ekirabo amuyigire. Mufune we mutuula. Mufune we mutuula. Era kuma empisa yadde ko abayise. Siwati nga twaze ne mutatuwa na mmere gye mwatugamba. Osadera. Namutulabisa labisana twagala okujja okuba essala lyaffe ku mpate. Osadera. Mukyaki tewabadde emmere. Owange tuula. Nagambye sirika. natubere bakakamu omukolo gwakwono. Leka tubalangireko. Omukolo gukyagala. Mulogo w'okukitunga oteekateeka otya omukolo nga guno n'otampita n'oyita ekyalo kyonna kyonna ne kiggwayo nze nnyoko n'ensigala emabega omukolo ne nguwulira buwulizi mu ŋŋambo ne sikutegeera Ono. akapiita olimba guno omukolo gulina kubeera gwange nga nze nkuvunaanyizibwako laba ekyalo kyonna bwe kiweddeyo nze siri ku mukolo Anti mama toyomba nkasi tozze. sagala bintu ebyo byakumpisa mu maaso gwe situka mpa entebe Nedda maama. Muleka tulangire kaka. ate kakati mugamba kunfiira Akuno ebyo biteeke ibyo naawe. Mama tuja. temunyanyiriza nga temwafise Kutulabisa bulabisa. Bannange mubadde ki? Abo owange. nsale ne keeki Tugenda sala keeki, omukolo yagenda okusala keeki. ate kakati nga ntuusa kati tuba tulinda ki Omukolo ajja kisala keeki, obudde yabutuuse. ndowooza nanduuti olaba engeri gye mumpisaamu amaazi Nedda maama. Tetunaba kunywa wadde kasoda. Bane mukakkana ebyokunywa n'ebyokulya weebiri. owange ate gwe omukolo gugwo guno omukolo gwange mundeke enkola ekyenjagala neegabule bannange Maama nsanyusa okukula. kale naye nanduuti okoze bubi nnyo obutampita mazima omukolo nenguwulira buwulizi mu ŋŋambo nga mu bantu boogera Banne maama saagutegeddeko nange ono yennyini yagukoze. ye gwe omukolo gwaki gwategese gwaki Eno mama bagiyita birthday shower. Baby shower. Kapito nawe olomba. Olwo kyayogedde mama. ati tekitegeeza ki Amazaalibwa. Anga Yesu waffe. yesu Amazaalibwa Yesu. Olwanyiriddwa olubuto lumunyiriza. nanduuti oli lubuto olabye akatagala kange bwe kakola nakugamba olinga nze olinga nze wennyini omukisa wagujja kunze nnyoko awo nno kaakati nanduutu ky'olina okukola buli mukolo ogugenda okubeera wano sooka ogubuulire nze nguteeketeeke bulungi era kaakati n'ekyogero ŋŋenda kutandika okukinoga n'erimenya ligenda Munange nanduutu ali lubuto. Nanduutu namufunyisa olubuto twanoonya olubuto kiro misana kawungeezi noonya lubuto mpaka ng'aluyina. Ekyo kapito. Obuko bannange. Mwafumbiddwa. Neerabira. Emmere ezo nange Tubere tunabagiraba. bakakamu. Omukolo mwagala gwefuga. Abatuuze mwenna abakiribedda twongera okubategeeza nti ono kabulaze ekimunjizisizaayo wadde mpereddwa omukisa guno naye njagadde ngukozeseze wamu kuba mbadde gwe nnoonya nga njagala okubategeeza
nti ono Kabulo mu byonna wadde mumpagidde muziki naye twatandika naye Alali. era olwaleero njagala okibategeeza nti munonye mutwale site tukole oluyimba lwe twatandika naye Alali mwana. muno Ayaya brother. Wabala kunzijukira mulokido wange. Ekyo mwana kyakabinyo blood wange. Ozo kunsikamu omukono Chakabi bulo mwana respect bulo. Mukatwiba. Bakatwiba. Kanaye batuyimbire mu. Luyimba lwa kijambia era mu byonna mukulu kapito webale nnyo. Kubanga olunaku lwe twasooka twali ku mukolo gwo. Mazima. Era olunaku olwaleero tugenda kubookyamu ku mukolo gwa kapito. Okay. Kati tubooke. Nsabula. Okay. Bali mukolo gwamanyiga gwa kukyala. Kapito wamintoni ngatime mukyala. Lasta netikani gato netumuwelekera nebintu yatwala obuzibu bwabba ku bitu byatwala. Kapito yatwala bamugobesa ti jambia. Yazala yamugobesa ti jambia. Kapito bamugobesa ti jambia. Chali cho jambia. Yazala yamugobesa ti jambia. Chali cho jambia. Yamugobesa ti jambia. Bamugobesa ti jambia. Chali cho. Ulekerawo. Temuddamu okubiyimbirayo wano. Lwaki mundaalasa? Ebyo tebyaliwo tebyaggwa. Wayabireeta. Ize Musirike temuddamu kubyeyimbisaayo wano. Temuddayo okubiyimba ku mukolo sigwamu. mwana just ono tusonyiwa mulo Alali mu. Temuddayo okubiyimbira wano guno omukolo sigwamu. era just tusaba otusonyiwe mulo bwekityo bwe kyali mwana olaba just ezo vibe za muziki Mulo. Abagenyi baffe abaagalwa abatuuze kano ke kaseera mulindwa ffenna bwenda ke tulinda tugenda kusala keeki nga bwe twabategedde ffenna omukolo gwe tuliko gwa baby shower olaba keeki yonna bagitonyetonye omugole agenda sala keeki atugabule oluvannyuma tuleete ebirabo kimuwa ebirabo Kana ebyokulya si. twabire gwe tonnalya Bannange. kanso waffe omwagalwa atuuze Rasta n'ebisegalira byo mugende emabega. Mwangwe yimuka muderi emabega. Mwangwe. Emuderi. Muje. Emuderi. Emuyitawo muleme kumala budde. Muderi. Obwedda mwewa ngamiza. Owulidde. Kaso kwamusha. omwami n'omukyala kanso batutuuseeko mu kaseera akatuufu kennyini ddala omukolo si gwa kyalo gala waawo gala gwo omukolo si gwa kyalo kanso tusanyusa okulaba mukyala kanso tusanyusa okulaba omukolo gwaffe gubadde gukyatindigga gugenda mu maaso Sibyo kya mukulu kapito. naye nakukenga afukamidde bulungi maama osibye otya nno nnyabo oba yafukamidde Kanso sibyo kya nnyabo. Sibyo kya mukyala nabusoke. Tusanyusa okubalaba naye bannange omwogezi funzaako ku bigambo mutugabule emmere tulye kansoke nyanirize kanso munnange nsanyusa okulaba webale kutuukiriza kintu kyewasuubiza n'ogamba kambeerewo ku mukolo gwa kapiito webale nnyo webalire ddala kanso asaana bugalo nerekereza byabadde akoleeyo naye n'atubeererawo mutuveeko nammwe kanso gwe mukutendereza ne mukubira emizira gityo ye yali akozeeyo ddi omukolo n'atuyita balya mikolo gyange kimugambe asirika yakola okugwe ng'alayira ate ne bwawangula tatuyita ku mikolo bannange Mukyala namusokoli mutu.
kanso nkwagala ku chachi yange kugate ne mukyalawo tukole embaga make kakati tugenda maaso n'okusala keeki tugende maaso omugola tugabule keeki tugabe ebirabo konirese kubiwa mugole bive mu ngalo endonga ekwajje